Olwaleero tuzze ne Kabaka Kiggala Ssewannaku, nga Ssekabaka Kiggala yafuga obwakabaka bwa Buganda okuva mu mwaka ogw'olukumi mu ebina mu asatu mu ena okutuukira ddala mu mwaka ogw'olukumi mu ebina mu enkaaga mu ena. Mu mwaka ogw'olukumi ebina enkaaga mu ena yava ku bwakabaka n'abukwasa Ssekabaka Kiyimba. Kiyimba n'afuga obwakabaka obwo okuva mu 1206 mpaka mu 1284. Mu 1284 Ssekabaka Kiggala n'addamu n'afuga okuva mu 1284 okutuukira ddala mu mwaka ogwa 1294 era awo nga we yakisiza omukono. Olubiri lwe yali yalukuba Ddambwe mu Busiro. Maama we ye yayitibwanga Nattembo ow'Eŋŋonge. Taata ye yali Ttembo. Taata ye yali Ttembo. Katikkiro we ye yali Kasongovu. Ye yali katikkiro wa Ssekabaka Kiggala Kasongovu. Era Ssekabaka Kiggala yazaalira ddala abaana abalenzi mwenda, nga kwaliko Waswa eyali azaalibwa maama Nazibanja, nga kwaliko Mawempe eyali azaalibwa maama Nazibanja, Ssemugalwa eyali azaalibwa maama Nazibanja, Bumbula eyali azaalibwa maama Nazibanja, Kajja eyali azaalibwa era maama Nazibanja, nga kwe kuli ne Kabaka Kiyimba Ntege eyali azaalibwa maama Nabukalu, Gogombe eyali azaalibwa maama Nakyobeera, Kaasammeeme eyali azaalibwa maama Nakawuka, Kaasammeeme yali azaalibwa maama Nakawuka, Wampamba ye yali azaalibwa maama na Wampamba. Bwatyo Ssekabaka Kiggala Ssewannaku bwe yakulembera obwakabaka era mu kiseera kya nkaaga kya 1264 ng'ava ku buyinza, mutabani we ye yali azzeeko eyali ayitibwa Kiyimba. Kiyimba ye yafuga mpaka 1284 Ssekabaka Kiggala n'akomawo. Kale bwe butyo obwakabaka bwa Ssekabaka Kiggala bwe bwatambula. Weewaawo, Katonda abajjajja abampeera omukisa.